nanga chiroto chanti za kurota ngoli ne gola Moses mulingi weka because oli wanja olo kumlala oigena nolobozo musinga ebyo kulwana omusingira ekisoka gola haza nyanga honda bantu bakabi sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri nyeto sola ku very no zala wa just no ndabika musingira dalo oyo kubanga blessing ko zinyimba nyingi. Manya gange nze Katolu Bwama wa Diamond Ensemble ne Diamonds Production mbera nnyo ku program eno ane asinga masembe kubanga yensulo ya magezi abantu basibu osanyo manye. Ya abale babukede TV program ane asinga bemazo kuyingirawo nanti rwali twatambude nechi ni mwana muwala ndozo chekera nawo aliyo gambo chintu chinonga cha kabi nyongo mwana anyirira ninga tunabagenda wala Bukede TV na program ani asinga ba amanya gange nze Maila ndi muyimbi mupya eranga pulira esanyo kubanga ndi ku Bukede TV oye sanyo nyo program ani asinga jimanyi njimanyi eranjira ba era I'm so glad ndi ku Bukede TV ku program ani asinga nekati walu twaulira keyo engambo nga batu gamba kai na ulira ke engambo ningamba nino kujja ne nkola kine mbafuna mwena mabiri kati nga batu nga bagamba mbu walu okomplaining nga muno bakubake elinya lyo mbu walu akope elinya lyo babi kisibitegeda osobi nyonyola bali ba Bukede TV mare nkubulire che kya bawo nchulira nali eyo Casablanca nga nyenze promoting a music wange beat mundi muyimbi mupya then abantu abenja ulo bajane bangamba mbu Maila abantu bagamba okoperinya lyo muyimbi bamita Naira Ali. Really? Maila ne Naira tebikwatagana. Nze Maila MYLLAH oli ye Naira. Sina muntu gwenkopa kubanga nzizenga Maila era ndiwo. Je bali konyabo? Kale bambi. Nawe je bali kosebo. Je bayita Bukede TV ndozo jitegera number 1 chi? Number 1. Kati sawa yale ro banna ye mpulire sanyo chimani sanyo liye mpuliro limani singa sio nze nsinzo kusanyiko kubawa kati sanyo liye mpulira muli na uli yake yonga baga mambo muyombele linya ngabi uchibanyi ne kati ne mpuli omuchalo oli maila ngagamba mwana twavude ne kulinye ero ateka timtane ko kuji ebintu ebirala byengeno kunga maina bi yakogeddeko sagala kola ruga mugenda byogera ne nyina jakuba ku TV abiwulire ne yali nabagenda mukogera abali ba Bukede TV bandita zokumanya amanya. Amanya gange mpitiwa Naira Ali iranga ndi mkazi muyimbi nganze ya kuyimbira kayimba ka tulo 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 ndoza basinga mkamanyi era mkagala nnyo nganze wenkagala nnyo ne masembe chimanyi nawo kagala naye kagala naye problem eri wede wazo nabyo lyo yimbye walwali zala watu gende maso ehe gende maso aha okay ndi bampita Naira Ali ngabwe njogedde iranga ndi muyimbi mto nakatani ko kuyimba industry no kayimba kanga kasokede dala ke kakatulo yimba style cheyo kuyimba kwa yene mkumku kogera okukwa ayagambye munu akakawana nibika yimba bya kifalambu ze style ze nyimba zino nibi go yimba bichi omusinga byogere dala okutuka kakasebo omusinga nze nyimba R&B afro R&B ooh baby you know you're precious to me ooh. When I look at you, I saw you sembelas and the gambo you live with sun get in my life. When closer, never corrupt you have a guru, nine sun, deny you. You're my everything, I love the way you are. You're my shooting star, I'm thinking about you. You're my everything, I love the way you are. You're my shooting star, I'm thinking about you. Olida mu beat ya afro. Then no it is an a precious dance hall. Iyo style je njagala kubanga nange nyumira nyamazina njagala nyimba ekintu abantu basobola okuzinira ku gabali eyo mu ndongo ku parties
yeyo style jenjagala masembe kawa nkugambe chintu ekisokera ddala nze ndi muyimbi oshulira ngenda nze njagala nyo kweito muyimbi vocalist oshitegera Vocalist nyimba ekintu kyonna ekiba nti kyakuyimba ekifuluma mu ddoboozi abantu abasinga ba describing a music wange nga R&B okitegeera naye nze ng'omuyimbi nkwata music wange n'okuba nti mwawula mu byabalala bye bayimba ne mufusinga n'ebintu ebirala sobola okuyimba reggae sobola okuyimba raga sobola okuyimba hip hop sobola okuyimba buli kimu kyonna okitegeera kati therefore mbera sagala nnyo kuba nti music wange muteka ke erinnya general mbuyinemu jenyimba okitegeera olwokuba nti ndi muyimbi nsobola okukola ekintu kyonna kyonna kyobontadde maaso nogamba kati naira leero tulese oluyimba nga lwa raga luyimbi leero tuyimbi tulese reggae muyimbe so nembanga ekintu kyokka kyokka kyensobola okugamba engeri yokka gyenyinza okudescribing a music wange nti ali urban urban afro abalabi ba Bukedde TV program ani asinga tufunye mukulu lagadi agenda tubuulira adala abantu abakoppa amannya kitufu bakoppa amannya onako olwaleero twatambule n'abaana abawala babaita maira naira soka otubulire kuba gwotera oyimba ebintu ebifaanagana we bityo kiri kiti amannya gafaanagana ago amanya nairo ne mairo tebikwatagana naye nga biyinza okukwatagana singa obo byagala bikwatagane so gyenno bagamba nti buli omu alina okuyiya ekintu kyakola nga akikola mu ngeri gyayagala kikolebwemu so omuntu bwogamba nti omuntu tamanyi kyakola agambe nti ye naira nga tomula ye maira ayinza okuba nga manyi lwaki ayagala okikola bwati so siyinza bawakanya nnyo naye buli omu alina okuyiya ekintu ekivira ddala ku ntoko yama kati okyogerako ki abantu abekoppa amanyi abo bagala kopa amanya gabanaabo abantu balina okufuuka origino zisinabayo lagadi mu uganda abantu bona bayita abadddd esagala kumumanya naye nze bampita ragadi jajja wamaraga ragadi njagala kujukiza bujukiza bantu buli omuavuna erinnya lyeyetunda oba wetuuma linnya ky obagwe misumaali obagwe macupa wetuume macupa nga yegwe buli omu alina okuba n'erinnya lyawulira nga lyerinnya lye yaman temukapa mannya amanya mubere nagammwe yaman soka otuwulire kuba naira yagambye mbuye alina sitayiro ze zakola ez'enviiri mbu zimuyambyeko nnyo nnyo okulaba nga alina watuse buli muntu kale asobola omugamba muno mubanja abamukopye kyokka madde nalina okugamba mbu bamukopye nze sitayiro ze zasiba ez'enviiri mbu bamukoppa okitegeera ne bano abantu abalala bonna bonna abakyala abakulu abato bakoppa sitayiro ze ez'enviiri kuba zakabi gwe soka otuwulire kuzizo gwolwa koppa nze sitayiro z'enviiri zenkola nkola enviiri ezo ezirabi abantu bonna ze baagala sitayiro y'enviiri ya naira wogiraba omuntu omukulu yenna katugambe abantu abakola mu kampanis ez'ekitiibwa tebayinza kumusiima mu kifaananyi ekyo kyajja ngeno tewali enviiri enviiri ziri wano wakati ekisookera ddala eno sitayiro yange y'enviiri bagiyita mohawk abantu abasinga bamanyi ogiyita stamina nedda ani mohawk kyekigambo ekyoluzungu ekituufu banaye kaba bannyonnyole nange sibitegedde yebyebike bagiyita mohawk okusala enviiri ez'omu mabbali nga bw'oziraba wensaze n'oba ngaosigaza ez'omu makati naye nze nkola enviiri nga omwana omuto ajja zaagala omuntu omukulu ajja zaagala
jona jona emyaka nga bazagala era nze wenkiraba nga ndaba mbu Naira musingira wala ne munviiri kyokka ezeza abayaye era zabayaye yaye wensobola okiteeka kubanga era yebaty abantu omuntu yenna amulaba omuntu ewekitibwa aba agamba omuwala ayina enviiri zabayaye yaye naye kati nze oyinza kunjogerako ki kakabi nnyo naye maama wayi tujagenderawo naye nga ye mbweze bazikoppa gwezo kyembala enkubuza bazigwezo waliwo azikoppa nagaa ne mwanja mbwe wagenda mu saluni nsibanga akagundi kuba inaira mbwe abantu bajja mu saluni bagamba nsibanga akanaira kasitairo abantu bazikoppa ssebo amanya gange nze jajjaloni omuyimbi wa gospel yekka atuukiriza mukama byakola haleluya muwulidde ekiriwo amanya twatambudde mwani asinga twatambudde ne naira ogawulidde amanya ago naira ne mayira bagamba mbu amanya gafaanagana mbu oni agamba mune mbu yakopye mune soka tubuja amanya ago gafaanagana mukulaba okuko ati kati amanya ago sijagamba nti gafaanagana naye manya geegoberera kubanga singa tugasa mu ssimu era wabaawo erikulembera neriddirira linne lyalo neriddirira kati eriweba emu eno eni kati kitegeeza eni ndoza yenkulu yeba n'emyaka emingi nedaroni emu yenkulu kuba yekulembera nekuddako eni kati mayira labayo kiri bwe kiti 16 ne 15 eriwe esinga obunene kitegeeza kati eni yenkulu ku emu kati kitegeeza naira ye mukulu kwoli so kati bwoba okwana mayira ne naira osooka kukwana ani nandikwanye naira kuba mayira liyinza okubaamu mayiro okutambula mayira empanvu yogenda mukwanira emyaka wajindaba naye naira kiva mu njala neiro omusiigisa busiigisa njala ng'ofuna ebintu haleluya amanya gange nze Mr. Boy era ndi promoter asa abalayi ba Bukedde TV nti mayira muyimbi ate naira simanyi kyekiyinza okwogera bwentyo tulo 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 tomtwala hey tulo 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 tomtwala hey I really really love you katonda yebale nzenganze nene nze kati singanze chakabi nyo neyagamba edobozi fu eriryo edobozi yange lili heaven sent munaye katonda yalimpa era nga nzikiriza nti dunji bwatu negola omusinge edobozi dunjo so ulaga abale babukete tv mbu edobozi taina wa kukwatira nsobola obbalaga tulageeko nange nekakasa mu ddoboozi lyange nabino nze tonjiwa wonjiwanja kwesala ekyambe nabino